ebyaliwo mu Buganda tutunuulira ku bisoko byaffe n'engero amakulu gaabyo oba ennono z'ebisoko byaffe kyava ku kyokwogera bwe tuti oba kyava ku kino okuba bwe kiti. Katumanyi okukozesa ekigambo nti okukukuba ejambaguta. Egyo nno giba miggo, giba miyitirivu. Bamukubye ejambaguta. Kakati Mbaguta oyo ye yali Nuuwa Mbaguta, yali Katikkiro wa Nkole. Yali mukambwe nnyo nga bw'okiwulira. Kakati lumu ekibe mu Lunyankole nno bakiyita muha, wano mu Buganda tukiyita kibe. Muha ng'agenda ng'akaabira okumpi ne Mbaguta we yali. Mbaguta ng'awulira ekibe ekikaaba. Yagamba nti okaaba ng'akabe, akabe kakaaba bubi, enkaba yaako si nnungi nnyo. Mbaguta ng'asunguwala Nuuwa ono Mbaguta, ng'asunguwala ng'agamba abambowa be mukinoonye mukigobe. Abakulu munnange wanti omukulu bw'ayogera toddamu. Nga banoonya ekibe, nga bagoba ekibe. Gw'atamanyi kibe, ekibe kidduka, tekimanyi mbwa. Nga bagoba ekibe. Mwana ngo olw'okuba omukulu yayogera, ekibe nga bakikwata. Bwe bakikwata nga bakitwala mu maaso ga Mbaguta. Mbaguta olwakitunulira obusungu ne bumweyongera, ekibe kikaabira kitya waali. Nga mukikwate mukikube emboko 10, mukiswanyule emboko 10. Nga bakwata kibe, nga bakiswanyula emboko 10. Simanyi oba kyalama oba tekyalama. Kakati bwe wava enjogerega nti bamukubye ejambaguta, gy'emiggo. Awo enjogere yawo we yava. Kati waliwo ekisoko ekirala ekigamba nti ebintu okubanga si byamanyowenu. Olowooza byamanyowenu, wabadde olowooza byamanyowenu. Manyowenu ono yaliko omugabe wa Buganda mu lutabaalo olumu. Yayogerwangako nnyo ng'omusajja gwe wandiise ennamba lujega oba mukubya byayi, kwegamba ng'ali awo atyo nga teyeefiirayo mu bisinga obungi. Bwe bamugamba nti abalabe bajja kuyita wano ng'agira nga katafaayo naye nga ye mugabe yakulembedde olutabaalo. Kati lumu yakulembera olutabaalo, eggye lya Buganda ne liwangulwa bubi nnyo, ne balikuba abanyolo, ne balikuba bubi nnyo. Era nga bwe kyali kisuubirwa kuba Manyowenu baali bamumanyi embeera ze. Kabaka yalaba guli gutyo, kwe kusindikayo omusajja we enkwatangabo w'amaanyi, ate omukambwe Namige eyayitibwanga Kimyanku. Kati abanyolo bwe babanga beekokkola olutalo olwo nga baga nti luno nno bannange si lwa Manyowenu, kubanga Manyowenu ye musibya byayi. Kati omuntu asaagira ennyo mu nsonga ezitetaga kusaagiramu, gwe twogerako nti embeera giyise ya Manyowenu, kwegamba agisaagiddemu nnyo. Bino si bya Manyowenu, bino si bya kusaaga, embeera gye tulimu si ya kusaaga. Kati ate okugira nti Kimyanku ye mugabe era olutabaalo era lwe lumu olwo, era Kimyanku oyo gwe ngugambyeko era ye yali musajja wa Kabaka omutabaazi, enkwatangabo eyali teyeerya ntama. N'aba mukambwe Nyera omuzira Namige. Kati bwe yawangula Bunyolo, abanyolo ne bakkiriza ddala nti mazima Kimyanku abatudde ku nfeete. Kati era bwe babanga bamwekokkola bagambanga luno Kimyanku ye mugabe. Kati bwe bagiranga nti maama twasanze bonna babasse nga tewaliwo muntu n'ogu, bonna nga bafu, anti Kimyanku ye mugabe. Ekisoko kino kikozesebwa ku ngeri oba ng'obadde osuubira omuntu oba abantu okubeerawo oba ne bagumbulukuka ne bavaawo, oba ebintu ng'obadde obisuubira okusangawo ebintu ne bitabaawo, osobola okugamba nti nasanze Kimyanku ye mugabe. Tebiriiwo, Kimyanku yabisaanyizaawo oba tebiriiwo. Kwe kwava enjogera eyo ekigambo nti Kimyanku ye mugabe.